Abantu 15 olwaleero be bakakasiddwa akakiiko k'ebyokulonda okwesogga olwokaano lw'okuvuganya ku bifo eby'enjawulo okukikira abantu b'e Luweero mu Paalamenti. Katikamu North ekitundu ekikiirwa Abraham Byandala 5 be bawandiikiddwa okuvuganyizaayo. Ekifo ky'omubaka omukyala nakyo 4 be bawandiikiddwa olwaleero. Bano ye Brenda Nabukenya akutte bendera ya Democratic Party, Nakate Lilian Segujjo wa NRM, Katangaza Immaculate ne Namagembe LC abatalina kibiina kwe bajjidde. Kugombola babanyaga ettaka ly'abantu omulimu ogwo abakulembeze bagundekera mu Luweero era ngenda kwongera mu maaso kukola. Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza John Chrysostom Muyingo naye abadde omu ku bawandiikiddwa era n'awera nti ekisanja kino abadde agezesa olwo singa anaalondebwa wakukakasa enkola ye mu kutumbula ebyenjigiriza. Abalala bawandiikiddwa nabo balaze be batunuulidde okukola. Kimu kye ngenda okukola kukola nti tulongoosa embeera mwe bakolera okulaba nti abatalina mayumba tubazimbira amayumba. Bonda mu bantu baffe aba wansi abaveterani bakyabanja, amasomero tegamala, technical schools tetulina, kale nno Luweero teganyuddwa. Constituency ya Katikamu South yewe buzibidde nga David Lulemu Zanganda, Edward Sembatya ne Alfred Muwanga be bakawandiikibwa. NTV eriko abalonzi beeyogeddeko nabo era ne balaga kye basuubira mu be banaalonda. Bazimbe district kubanga eringa kiyumba kya Bumyu. Bwe banaava ku ekyo balyoke bakole enguudo. Ate mu district y'e Nakasongola, Kyeyune Ivan ne Komuhanji Margaret nabo bawandiikiddwa okuvuganya. Nakasongola tukulembeddwa Lake Kyoga, saidi ene y'eggongololo y'e Kakoge tukulembeddwa Omugga Lugogo, saidi ya Kalongo tukulembeddwa Omugga Ssezibwa, naye ffe tusinga okubonaabona n'ebbula ly'amazzi ku ddwaliro mu tawuni senta zonna amazzi gabula okumala wiiki. Carlton Scovia Nakamya, NTV.